ne mugamba school fees ya amacheri meka ochegera deshi nanga mamitwala sato mwe meka mweta ne mugamba sigenda zisobola but nze nganze sagala kwete machesta sobola but mu busobozi bwange ngenda kubanga nkwa mitwala 2 mweta no buli tamu mpako yo mwana nga mazi P7 nze nchigamba ani swaba Banaye kansubire muri bulungi olunaku lubatambulidde bulungi sofa it's a brand new Monday nakuzo mwezi 2009 omwezi ogwo musanvu ato omwaka 2024 edobozi lyoulira comrade Chris ka audio ako kwoulidde omukyala bamwita RKR awangalirawo mu America Omukyalo oyo yomu ku bantu abavuddeyo abasinze okubeera nga bakwasizaako ufangoni. Bayambye abavubuka bangi ku ufangoni newankubadde abamu ku bo tebasiima era tebalisiima ngeri yasembye wamulabye Swaba Champ ekintu kye yakoze. Kati omukyala ng'oyo yeewaddeyo tolina bw'omuyita si maama wo si kojjaawo si ssengaawo si nazaalawo talina kintu kyonna mu bulamu kyali. Talina kakwate konna ku bulamu naye n'asalawo n'agamba engeri ggwe gy' obulamu bwo gye buteredde n'obwa champion Gudo Mutoowo ate waliwo oli amakya omutegedde oyo last boni waabwe amakya ne bagamba kati tukoze tutya okumuyamba n'ayiiya okulaba ng'afuna ennamba ya Swaba n'amukontaktinga n'ayogera naye n'amubuuza ngera bwe ngendo kakulekerayawo okawulire konna kasobole okuggwayo ka odi yaako usobola okufuna information eyo bulungi n'ayogera ebintu ebirungi n'amusuubiza n'amugamba kati n'amubuuza omwana n'asomera sente meka nti 3,500 jukira bayinamu okusomozebwa mu byensimbi n'amugamba sijja sobola zimuwa zonna naye nja sobola mu 2,500 10 lyejjala bengeri gy'olifata naye attitude gye yamuddiza after nga mazomu wa sente zino yadde n'okwebaza yadde n'okusibya yadde n'okubako kyakola niyo mukyala n'agamba nze newadde taski ya kuyamba mwana ebisigadde tebinkwatako yaddamu okwagala omukontaktinga ng'ateekawo olukonko ambrokinga paka omukyala lwe yakoowa n'agamba waye nfaaki nkozeeko kye nkoze kambyesonyiwe naye ebyo byonna byonna teyabyogeranga mu bantu balala essaawa ya kakati avaayo akulaga ayagala buyambi naye ng'abadde n'omukisa oguteeka abaana bano mu shepu entuufu champion Gudo ali mikono mituufu asoma kalya ye ya music etambula bulungi kalya ye y'ebikonde etambula bulungi naawe gwe kennyini Swaba naawe ng'osoma omaze senior 6 omuntu akwagala oyagala aveewa mwagala abantu baveewa bakole batya okubalaga nti babagala bava kusitule bakuyonse bakunaze bigere oba bakwalire buliri kati be babavubuka fetudiringa na baba generation yenu they will not appreciate Chameleon yayimba oluyimba n'akugamba nti basiima ogenze ekintu kino kirungi tukirabyeko kati essaawa eno omuntu akujje ku zero akusanze nga tolina kyoli n'akumakinga n'obeera somebody in life ensigo esobola okusongako n'egamba oyo oyo mumanyi ozimbye platform yo because of kufani besi yani ya alien ski ni ati n'omaliriza nga tosobola nakumusiima yadde n'eddakiika n'emu n'ebyo byakoze kati ne bwe wandivuddeyo naye ovuddeyo bubi omwana okukusamu kukuse n'omusajja ozze mu kamera otandise mukomerera lwaki abantu tulina okutambula bwe tuti tunaakoma wa nga tulina emitima emibi egitaagaliza bwe giti tugenda kulemesa abantu abalala bandi badde bayambibwa obutayambibwa olw'ensonga tunyiziza nnyo abantu abalina emitima egiyamba n'egyagaliza tubakoze bubi nnyo tubamazeemu essuubi tuba disappointings bw'otunuulira ebbanga omwana oli amaze wa alien skin obudde bwamutaddemu bwokka nga tunatuulira ssente buyitirivu naye n'olaba nakigwanyizi n'amusitula n'amutwala attakkalya y'abaana kati essaawa ya kakati ali mu kamera asaba buyambi naye ng'abadde nabwo ne lwaki twandituuse wano lwaki twandituuse wano okiraba nti abantu abamu baba n'omukisa naye ne bataliko organizing nti kino kye ndiko ndi ku mukisa
katonda amazo kumbule singa obulamu bwange buteredde nena akulaga inti amala kuvaawo n'atandika okujjukira kati namanya n'okugenda mu kamera nsaba obuyambi ebbanga libamaze kufango ni wabalabako nga batunula mu kamera nga basaba obuyambi kuba yabadde manager w'oyo omwana ngera sente zonna yazikwata yazitwala yazivunaanyizibwako sigenda kwogera bingi kankulekereyo ngenda kulekereyo ka video kano ka audio aka madam RKR akubulira ensonga zonna nga bwe zaabadde bwe byatandikira byabadde ensonga lwaki amacha tachali kusomero yensonga eyo swaba omukisa yagukutulawo channels yazikutula ezisobola okutwala omwana n'okumufuula adde abeere n'obulamu obulungi obw'essomero kati sawa kati ali mu kamera asaba buyambi ensonga kanji kutereyako bulungi embeera ye eri etya ne mugamba nze ng'omuntu siri bulungi but mbadde ndowooza bw'oba opadde opportunity entono nyinza okuyambako akatono kwaniku amacha behind the cameras okitegeera nanziramu yeah. Nangamba it's okay tasom but waliwo difficulties and what ne mugamba school fees ya amacha eri mmeka okitegeera deshi nangamba mitwalo asatu mmeka mwetaano ne mugamba sigenda zisobola but nze nganze saagala kweti macha sitasobola but mu busobozi bwange ngenda kubanga nkuwa mitwalo abiri mwetaano buli taamu mpaka oyo mwana nga amaze P7 nze nkigamba ani swaba okitegeere ne mugamba ngenda kumuwerera mpaka nga amaze ki P7 ne mugamba mukama bwali bampadde obusobozi ndi mu continuing nali nkikola si mu bubi nga ngamba mwena mutunulidda ki gudu mukama mujeyo okay nengamba mwena akola ekitu tunulidde gudu avuddeyo but waliwo oli wali like ya mwade chance but twinza okwerabira gudu n'abeera bulungi ate amacha ne yeevuma n'agamba nze tewali akola ki azijukira okitegeera n'afuuka nothing nze nengamba as the whole world is looking at gudu let me go in for who for amacha okitegeere the yes. First time before I paid for my daughter I paid for amacha like yali etandika nga Monday nasasula ki the week before I put school fees for my daughter nateka yomu because I had made a promise ate sajjako wano wabweru kujogera it was behind the scenes okitegeera yes nenkwata ki nenkwata sente nenziwani swaba bwe namala ozimu wananga mba nzirabye he didn't go ahead to even appreciate a little okitegeera nagamba nzirabye ndi mukugamba behavior yaffe zetulaba n'ogamba yenfaaki okitegeera as the thing continued waliwo issue yabaako ku muntu gwe nalimanyi ate ng'amanyi swaba najja naŋŋamba waliwo ekintu kyeyangamba nengamba let me talk to him I think he will like ajja kukigo let me talk to him nemukubira two times he didn't pick me nenkubira two people on fango nemugamba I want to talk to swaba omwana n'ayogaanisa namugamba arokea ayagala kwogera naawe the boy refused n'agamba ye kikyenyo sijja kwogera naye the person he was replying is the person who is paying for what his little brother and who is willing to pay for him till P7 the boy refused to talk to me dish kati nganze nali njagala kikuswaba nothing nali nyinza n'okuva mu bulamu bw'ensi nga simulabye but it was a calling nga bw'onaagamba no let me give a hand mukama onyimusizaako nange kampeeko ki omuntu omulala nga bw'okola ku balaleera okitegeera kyokka because ndowooza yali araba ali awo yali araba oba ali serebu n'alowooza mbuno omunene oba ono kike nnyo but I want to ne bwe nkirowoozaako ngamba really this is a person whom I didn't have anything that I expect from him apart from goodwill he behaved that era omuntu oyo namukolera statement nengamba if this boy can do this okitegeere nengamba one time he will do it to Aryan skin nakyogera nemugamba let us put eyes on this boy but one time he will do something to Aryan tebitaddeeyo n'omwaka teguwedde era from there I blocked him I withdrew my what my commit chani mumambuno I had committed myself but I withdrew it dash
Oshitegele. Nalabila dala kamanyiro. Abantu tunyiga. Any other person. Anyiga. Ne alien nize ndooza na ye. Ayinzo utavayo kuga. Don't expect him to come and explain this. He's a celebrity. He has been helping the boy. But otuka nukula chino onyiga. Oshitegele. Katowanze na mwenye na nyiga. Simu suza. Simu sasudira nyumba. There is nothing. I was just paying that. But nalabila dala kamanyiro. What about umutabadamu kwa irabi ona. Akwate moto kanamu vuga. Oshitegele. Abana wena wanga tibagenze kusomero. Tatambula. Amafutaga everyday gakozesa then naimbia na agamba mbono ze nagenza kulaba nga tampa attention. What do you want with attention? Does attention bring food on the new table? No. Oshitegere ni adamu na akugamba ze ne tonde kuchi. Really, someone who has been paying for you, brother. Abantu abamu desh tuetu na not because tukoze nsobi tuetu onda tu like, okubera wo ngolaba okujawe mbere baddeo. Thank you. As someone who is wise, what we were told angwa chechino kuyisa wo.